siweri abajewe gari si gundi ero diwe bali ne ndabasola kwata bantu bali ne babajewe ne babola ku police oyo rukonya ku motoka bwa bachali ne mundu bachali munda bachakola chine babade babade bukumi bakuma fa abantu bakuma sawa musibalo mwagambye mwaizo kwa wada kudeda romu omulalu mujeke mu omulalu bamujeke omulalu bamuleka de munda police omushitundu embera bwegisukirideko eyitidde obuyambi okuva mu polisi n'amagye ebiriraanyeewo era bano bazze ne bakuuma abagambibwa okubanga be bantu abakubye amasasi oluvannyuma ne baggibwawo ne batwalibwa ku kabanga lya poliisi wakati mu bukuumi obw'amaanyi ng'eno abatuuze babawerekereza ebigambo. Ssentebe w'ekyalo Samuel Sirwanga avumiridde ebikolwa by'abakwata mmundu okuttanga abantu abatalina musango era n'asaba gavumenti ebeeko ne kyekola. Ssentebe atutegeezezza nti abakubiddwa amasasi batwaliddwa e Mulago wabula nga taasulewo taasibe oyo ali ku mimwa. Tumira embeera ekitongole ekikuumaddembe gye kikozesa olw'ensonga bazze basiŋŋanya n'owatipa owatipa n'apaaki nga waakolera omusigala ajja obujja mmundu n'amukuba masasi. So tusaba abo buyinza tuyambibwe kuba kati omuntu omu akubiddwa essasi afiiriddewo ate nga n'omwami ali mu mbeera mbi. We tukoledde eggulire lino nga poliisi tennaba kuvaayo kubaako ne kyeyogera ku nsonga eno. Mawulire gannaku naddala bwe kituuka mu kadde.